kati nga bwe badde kyali kusoya Kyagulanyi nene mumbakira kali mawulire wena ezira mawulire galiye tunotuwa Kyagulanyi oba lale eriyo omuntu kuba ku byempi oba alumye omuntu ekutu akogana amawulire getwenda aye agokuba byekutuwa olukutulimba bulimbe anti badde lugamba Kyagulanyi lale ye kimutwalidde essaawa 4 okuva ku kitebe mana mu kibuga eky'Iganga ate mawulire esobola kati nze tambula niyo olenda okwete okuva ku Lwokuna paka leero nzira mawulire esobola obaongezera olunaku President Museveni lwe yali wawulire kuwalu bibyayogeire kale tugende eyiganga omukulu gwe bayita Patrick Kayemba gava mukulya abaana bagee nti muzeeyi we yamuyise okumukwasa bendera omanyi muzeeyi wamala okwogera aba akwata bendera akuyita n'agikwasa mu butongo n'ogiwuba mu kaawe embwa ebiri n'olaga abantu tizagirina Patrick Kayemba gava mukulya tewabaddewo mbeera y'abantu kumwaniriza gati ya bendera ne bamukwira kaloolo then musika ane tewafa wano bagimuwadde n'agwa naye ekiko wansi ati ndikuwa bibiri be abantu ababiri mu Busoga abantu bataddemu question mark naye kati amawulire goolo esombere mu irala erya Patrick Kayemba lya bulimba erya Anet eryo ituufu kuba bamugaire bendera yalumukana yayana yakwana ekigo otaruka bikeze mbere kusubira okutuwa nga bwali muwagizi wa President Museveni sawe omukyalo ngadi kulale yaidi okugwa ne bendera kitegeeza isanu 226 kitegeeza ze bairendowooza twandiringirire mu Busoga wano President Museveni waba iratambulira ba translator kuba omuwala eyalidiza limutesi yenka amina nalugoda mutesi oyo yaliirewo abantu bano batya bwabuti pulezidenti ng'aligale nga weeno oligale pulezidenti ali obona n'ekipale kyebakoze nga ali ku transforma oga yalaga kwokyerako jagala okukatala obona pulezidenti Museveni ayemeraga amasazi galwolamuna gabakuba wakuba oti babaki nekyo aye abantu babaidde oluzungu aye nga bali kumutya bali kumutya bwabuti abantu balifulagana aye ebyo bino omukulutiya biboine actually yagwire na bendera nga muno mu Uganda kyamala okutongozebwa ekibiina ekirina amasanyalaze ye NUP era gakwokya mpa amawulire oyo muleko banamwala ewabakiye tujja kwira tubeewo wano ekizibu kyo mubule wabaaki badala mpa amawulire wama president lwe yali akalimira makerenda alina we yasookera okwigulawo factory ejja okuyambanga ku naddala mu kufuba obuse bwa mwogo ekyuse mwogo oyo abeeku mali addition kyatera okwogera ku bisaawa so bwabeekamuli omukyala Salamu Musumba president we yajja weene ayigulewo factory Salamu Musumba yaliwo Suluma weena aremu bw'abaawo oluvannyuma oluvannyuma bw'aba ku function eno abana NUP nga bano ba Julius Nibaine ndowooza ng'atufu bava bakuba ati opposition ojo otakairi okubeera ku Museveni emirimu tulyeno tulwanagana na Museveni kairiwe gw'oli kuba naye Salamu Musumba yaviireyo yabaanukula yakuba atya obutamana tikirungi yayenze ensonga ng'egema ku Busoga ng'ate yankulaakulana mba ndi n'ogibaamu tyajja kulaale eyali ekamuli aye najja waali kutenkulaakulana okwongera okubaawo ng'azimba ekitundu sukaali omuunu ne saabuuni aba NRM we bagula n'abaddibe bagula n'abaana so bwe tuba n'ensonga nga digema ku iwanga lyona lyona nga nairala dankulaakulana banange tudiwagirenga tuve mu bino ebintu by'ekiyaaye bukoodi buli omukulu wuuyo yabaire kulaali ya president naye kamuli tasobola kwemerera no kimenewo tiyabaire kulaali yabaire ku TV aziraga n'abaddenga n'abitega okutuka president waali wona we yabaire aye nga yabaire bulungi kyenkubye wununu ino n'afuna n'endiike ku mwoyo obukulu bw'abanga tiyabwine bintu birungi president byeyakoze president yatemye ivunike bwe bajja okuzimba ekitebe eky'obwakyabazinga muki mu Busoga gano era president ajja kuzimbira obwakyabazinga olubiri atatyogeireko president twasiimye okutema ivunike aye ebiri wangulu abisooka ebitebe kondi ate
awo kabiri olese ensonga ebetunabimalanga nga tuli eno nabimala totya nga lina ivunike libaza okulitema ebyabantu bijja kujja abali ku lusozi awo onoleka ateme ivunike so ebintu by'abantu batandika obitwala nga bali mu office mwami gundi mwami Dawudi President Museveni abali maze okutema ivunike y'okuzimba olubiri lwa Kyabazinga era tumwaniza twasiimye ino ayi ono byali kwogera bituufu abali mu lubiri muno oba abali mu sisitimu eno basooke baffe ku bantu bali kukulembera abantu bali awo bali babanaze ebyaibu